Mbalamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo, omwana wa Katonda omulamu. Amanya n'eddoboozi Lukwago John Saalongo. Olunaku lwa leero njagala okubaaniriza nate ku pulogulaamu yaffe ey'okubuulira enjiri y'obwakabaka bwa Katonda, okujjukiza naddala abantu ffe abaalokoka olugendo lwaffe olw'obulokozi tetunnaba kutuuka. Ekigambo ekikulu ebiro bino tetulina okutegeera nti buli lunaku olukya ebiro byaffe byeyongera okusembera n'okujja kwa Mukama waffe kweyongera okutuuka. Sinakindi okujja kwa Mukama waffe kuyinza okuba nga tekunnaba kutuuka, ennaku ze ez'okubeera ku nsi eziggwako. Ng'owuliriza obubaka buno nkusaba, genda ku kibanja ky'omutimbagano gwa YouTube oteekemu Jane Lugendo, onyiga akapeesa akamyufu, twagale ate era otuweereze abantu abalala nabo bawulire enjiri ey'ekyasa kino Katonda gy'atuwadde okubuulira eri amawanga gonna. Nja kukwebaza nannyine Mukama agenda kukuwa omukisa, kubanga engeri yokka gye tusigaza okubuulira enjiri. Bw'olyawo mu makanisa enjiri ebuulirwa nnungi, naye obuweereza obusinga bulina ebigendererwa byalwo. Naye ffe tuli ku lugendo lw'okugenda mu ggulu, lwe tugezaako okukakasa abantu bonna abali mu nsi nti Katonda atwagala tugende mu ggulu. Leero omutwe gwa leero tugenda kusoma ku mulyango omufunda. Mu Bukristaayo oba mu bulokole bwe twogera ku mulyango omufunda kitegeeza kwawukana na nsi, si kugivaamu naye okwawukana n'ebikolwa byayo. Kubanga ebintu ebisanyusa mu nsi bingi, naye enkomerero yaabyo kuzikiriza mwoyo gwe nange tuleme okulaba obulamu obutaggwaawo. Leero tusoma mu Matayo essula y'omusanvu olunyiriri 13. Bayibuli esomesa nti muyingire mu mulyango omufunda, kubanga omulyango omugazi n'ekkubo ddene eridda mu kuzikirira, n'abayitamu bangi. Kubanga omulyango omufunda n'ekkubo eridda mu bulamu bya kanyigo, n'abo abaliraba be batono. Mukama yeebazibwe. Bayibuli esomesezza nti tuyingire mu mulyango omufunda, kubanga ekkubo ddene eridda mu kuzikirira, n'abaliraba bangi. Enjiri y'obwakabaka bwa Katonda tejja kusanyusa muntu atayagala kugondera Katonda. Enjiri y'obwakabaka bwa Katonda tejja kuwa mirembe muntu atayagala kuwulira kigambo kya Katonda nga Katonda bwe yakirambika. Kubanga obulamu bwaffe buno mu nsi tulina ekiseera kitono, era mu kiseera kino ekitono Setaani asize abakunguzi be, ne Mukama Katonda atumye abakunguzi be okungula mu nnimiro ye. Ffe tuli bakunguzi ba bwakabaka bwa Katonda. Nakubiriza baganda baffe abali mu nsi muno nti essanyu ery'ennaku zino ze tuyitamu lya kiseera kitono. Bayibuli esomesa mu Timoseewo ekisooka neegamba nti okwemanyiiza okutya Katonda kugassa mu bulamu buno ne mu biro ebigenda okujja. Kitegeeza nti bwe tubeera mu bulamu buno nga tuli mu mulyango omufunda, emirembe gibeera gy'oli. Ne bw'olaba omusirikale, ne bw'olaba omujaasi, ne bw'olaba wa poliisi, tolina kyeweeraliikirira, lwa nsonga nti otambulira mu mulyango omufunda ogutamenya mateeka ga Katonda era ogutamenya mateeka ga bakulembeze. Naye muganda ng'otawaana n'ensi, obonaabona n'ensi mwannyinaze,
walokoka naye ebigambo bikyaganya okutereera. Otambula naye oli mu mulyango omugazi. Mwotambulira. Mu bwenzi mwotambulira. Mu bulogo mwotambulira. Mu bukyayi mwotambulira. Mu ttima mwotambulira. Naye oyagala Katonda akukolera obulungi. Bayibuli esomesa ku Lunyiriri 12. Negamba nti kale bye mwagala abantu okubakoleranga nammwe mukolenga bwe mutyo kubanga ekyo ge mateeka ne bannabbi. Oyagala okwagalwa naye gwe oyagala omulala. Oyagala bakola obulungi. Ekkanisa ogimenya, kanisa ogyogerako bibi, gwe mu kkanisa tewali yakoledde birungi. Naye muganda wange okkiriza okuyingira mu mulyango omufunda. Abantu bangi balwana kuyingira mu mulyango omufunda. Naye nga nekkuba eggazi. Bwe tulokoka ensi tugireka n'ebyayo. Oyinza okuba onyumirwa ebinyumu, badde okyanyumirwa endongo. Ebizibu byofunidde mu ndongo obiraba. Embuto z'oggyemu oziraba, naye oli mulokole oli mu kkanisa. Amaka g'omenye ogalaba. N'abantu abakuliranye bagamba nti yeeyita bulokole bw'alinnya. Naye ng'amazima obulokole tobutambuliramu. Obulokole kitegeeza kuyingira mu mulyango mufunda. Kuyingira mu mulyango mufunda gwa kanyigo. Mulimu okweresa ebintu ebibadde bikusanyusa. Mulimu okweresa omwenge. Mulimu okweresa obwenzi. Mulimu okweresa obukaba. Mulimu okweresa obugwagwa. Obujeemu bwonna Katonda bw'atayagala. Katonda atutuma gy'oli leero muganda nga mpuliriza osobole okukyuka okudda eri Katonda. Obadde otambula otya mu lugendo lw'obulokole? Obadde otambula otya mu lugendo lw'okuweereza? Obadde otambula otya? Kubanga eno enjiri gye tubuulira leero omukisa ogugiwulira mu kkanisa mutono. Twebaza Katonda yawa amagezi abateekawo emikuto gino egy'omutimbagano. Kinaffe abawulira nga waliwo ekiweebuuka gy'oli tusobole okuyigiriza enjiri y'obwakabaka bwa Katonda. Mwannyinaze mungana nga mpuliriza muvubuka muto. Ekiseera weekiri Katonda ayagala oyingire mu mulyango omufunda. Ove mu kkuba eggazi erikutwala mu kuzikirira. Alabamaliriza bali mu makomera. Alabamaliriza basibiddwa. Alabamaliriza mu kiseera kino kye njogereramu amagulu gawanikiddwa. Bali ku bitanda. Tasuubira nti aliddamu okutambula. Naye singa wayingira mu mulyango omufunda, muganda nga obulamu bwo Katonda yandibukuumye. Naye naawe wokyali w'oli wakati mu bulamu bw'oyitamu osobola okukyuka. Bayibuli esomesa nti bwe munaddanga gye ndi nange naddanga gye muli. Katonda ayagala tudde gy'ali naye adde gye tuli. Tulabe obulungi bwe. Nze nyamutegeeze muganda wange. Oyinza okuba oyayalira bugatta nga leero bwe bukutwala. Ekiro kya leero ng'olina gw'osulirira okugenda okubba. Eryo ekkubo ggazi ly'ogendamu. Oyinza okuba oweereddwa ssente ng'ogenda kutta muntu ofune ssente ezo. Naye eryo ekkubo ggazi ly'ogendamu. Enkomerero yaalyo kulumwa na kukaaba na kubonaabona. Naye bw'okomawo mu kkubo effunda n'otambula, Katonda asobola okuwa omukisa muganda nga mpuliriza. Naffe abalokole Katonda tulabye omukisa gwe nga agutuwa. Tulabye Katonda nga atuyamba mpola mpola. Mulokole Bayibuli egaba mu kyabalamuzi nti Katonda n'alekawo abalabe ba Isirayiri basobole omuyigiriza okulwana. Ebizibu by'oyitamu bikuyigiriza buyigiriza kubeera mugumu. Bikwongera kunywera, bikwongera kuyingira mu kusaba, bikwongera kuyingira mu kusiba na kwegayirira Katonda. Kubanga Katonda ye Katonda waffe. Atuyita
atugamba komawo mukube effunda, va mukube eggazi, va mukube ery'ebinyumu, va mukube ery'obukaba, va mukube ery'obuseegu, va mukube ery'okubula. Mwannyina zampuliriza, waliwo Katonda ajjudde ekisa n'okusaasira, akwagala nga bw'oli, okomewo osobole okukyuka okutambula naye. Bayibuli esomesa nti Katonda bw'atyo bwe yayagala ensi n'okuwaayo n'awaayo omwana w'omu yekka, buli muntu yenna amukkiriza aleme okubula, naye abeere n'obulamu obutaggwaawo okuyita mu ye. Eyo soma Yokaana essula ey'okusatu erinnya 16. Bayibuli neega nti kubanga abantu tebaagala kujja eri musana, ebikolwa byabwe bisobole okulabisibwa nga byakolebwa mu musana, naye abantu baagala ekizikiza, ebikolwa byabwe birabisibwe nga byakolebwa mu kizikiza. Ebikolwa byaffe omulokole atambula mu kisimu. Katonda akuyita okomewo leero. Katonda yakwagala n'okusinga ekintu kyonna ky'oyagala. Katonda akwagala n'okusinga omusajja gw'olina. Katonda akwagala n'okusinga girlfriend oyo gw'olina. Kubanga abantu bakyukakyuka, naye Katonda waffe takyukakyuka. Y'asobola okuyamba mu mbeera gy'oyitamu. Mwannyinaze muganda nampuliriza, Katonda akuyita komawo. Oyinza okuba obadde osiseetusa okudda emabega, obadde ozzeeyo mu kkuba eggazi ng'ebintu bigaanyi. Njagala okusaba naawe essaala olunaku lwaleero, Katonda ayimirire naawe, akuyambe, akuwalule ng'okomawo mu kkuba effunda. Tutambule olunaku oluli tulabike nga tuli bawanguzi, abalyambazi bw'eggule. Kansabe Katonda ow'eggulu muyize ebintu byonna, nsaba mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Omukyalo oyo abadde aseseetuka okudda emabega, omwami oyo abadde aseseetuka okudda emabega olw'ebizibu, omwana omulenzi oyo abadde aseseetuka okudda emabega, omuwala abadde awalulibwa, Mukama nkusaba omukono gwo gw'ekisa gumuwalule, gumukomyewo mu kkuba effunda. Nsabira abalwadde abayita mu kubonaabona, Mukama oluusi nga kye kibaleetedde okuyuuga mu birowoozo, omukono gwo oguwonya, Mukama gutambule nabo, gubasumule okuva mu njegere. Kubanga Bayibuli eyogera mu Bikolwa by'Abatume essula ey'okuna nti yo Yesu Kristo Omunnazaaleesi, Katonda gwe yafukako amafuta, yatambula ng'akolera bulungi bantu bonna abajogebwanga Setaani. Sumulula omukyalo oyo ayita mu bulumi, sumulula omwana omulenzi oyo asobeddwa emirimu gye, sumulula omwami oyo amaka ge gatabuse. Mukama sisinkana omulimu gwe, sinkana emitima gye. Mukama okyuse abantu abasobole okudda mu mulyango omufunda ne mu kkuba effunda. Mukama tusobole okutuuka mu bulamu obutaggwaawo mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo. Amiina. Mukama abampeera omukisa, era nziramu okusaba ti bw'owuliriza obubaka buno tulayikinge, twongereyo, nyiga akapeesa akamyufu, tujja kumanya nti obubaka bwa Katonda bukutte ku bulamu bwo. Mukama akutuweera omukisa okuyita mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe. Amen.